Bebe cool. Ngaruachi osiba omuandisi we nyimba. Akuandiki de nyimba. Empitirivu. Muokoze omudidi gwensimbi. Sente mpya nenkadde. Ngaruachi bebe cool. Tuwekuba mu mutima. Noga mantinedda. Omuvuruko ono obomuandisi we nyimba nedda. Tasana kusirwa. Onwe edemizaya. Omwana nzaro ekarangara. Nanyini bwino. Abantu bangi basalira bebe cool. Omusango ogwo kusiba omuvubuka omuwandisi w'ennyimba ono gwe mulaba gwe bayita black skin. Bannayuganda abatamanyi musajja ono bebe cool gwe yasiba naye muyimbi ate muwandisi wa nyimba. Aze awandikira bebe cool ennyimba eziwerako era nga bakolagana bulungi nnyo. Naye kiki ekyatanuula abantu bano ababiri enkolagana egwewo? Bebe cool tumunenya era bannayuganda bamunenya, naye weebuuzeemu lwaki bulijjo ennyimba black skin zawandikira bebe cool? Lwaki bulijjo bebe cool tamusiba era lwaki bulijjo tebalwanagana? Era weebuuze lwaki omuvubuka ono black skin bulijjo ennyimba zawandikira bebe cool lwaki bulijjo tamala n'azeeyimbira ate ng'amaze okuzimuguza? Kitegeeza bulijjo wabeerawo enkwatagana ennungi. Naye ku luno ani alina ensobi? Bebe cool alina ensobi mu kukwata omuwandiisi w'ennyimba ono azamuwandikira ennyimba ez'enjawulo okumusiba? Oba omuvubuka gwe bayita black skin ono omuwandiisi w'ennyimba gwe mulaba mu kifaananyi oba y'alina ensobi? Amazima geegano. Bebe cool yakola kirungi nnyo okukwata omuvubuka ono okumuteeka mu kkomera. Njagala muntegeere bulungi. Bebe cool yakola kirungi nnyo okukwata omuwandiisi w'ennyimba ono gwe bayita black skin n'amuteeka mu kkomera. Njagala gwe munnayuganda olwaleero omanye nti bw'obeera ng'okolaganye n'omuntu n'omuguza ekintu kyo, bw'abanga takumazeeyo akuwaddeko deposit, ekintu ekyo n'okkiriza n'okimuwa, ekintu ekyo tekiba kikyo. Ekintu ekyo kiba ky'oli gw'okiguzizza wadde takumazeeyo. Igwe obeera obanjooli balansi wo. Naye tusobola kugamba nti nno onguzizza emmotoka, emmotoka ya miliyoni nnya, nsasuddeko miliyoni zibiri ate emmotoka ngenze nayo ate nojja n'ongamba nti emmotoka togivuga, tekiriiyo. Kubanga obeera mmanja, obeera tomanja mmotoka, obeera mmanja sente ezafikkayo nga onguza emmotoka yo. Bebe cool yateesa n'omuvubuka ono oluyimba alumuguze ku miliyoni ya Uganda, era bebe cool n'akwata emitwalo 5 n'aziwa omuwandiisi w'ennyimba. Era omuwandiisi w'ennyimba ono black skin teyeegaanangako nti tebampaako sente ze 5. Era ne bakola endagaano ne bebe cool nti manja emitwalo gyange 5. Naye omuvubuka ono black skin mbu n'ateekawo akakwakkulizo mbu oluyimba lwenkuwadde tolufulumya nga tompadde balansi. Obwo bubeera bujega era obwo bubeera busiru. Bwe nzija mu dduuka lyo ne nkwewolako oba ne ngula ekintu ku installment, tekitegeeza mbuno bwe ngula essaati sijja kugenda kujambala paka lwenkumalayo. Obeera musiru bw'oŋŋamba ekigambo ekyo. Kiba kitegeeza nandibadde nsooka kunoonya sente ne ziwera ne ndyoka nzijeewuwo ne ndyoka nkuwera ddala sente zo n'okwata oluyimba lwo n'olyoka oluwa bebe cool. Oluyimba bw'obeera nga luwa bebe cool nga kuweddeko 5 lubeera lwa bebe cool. Trust me, obeera tolina buyinza na kwogera ku luyimba olwo kuba oba olufunyeemu sente. Bebe cool aba talina supposed kukwogerako nga omuntu eyawandiika oluyimba olwo kuba aba aluguze buguzi. Omuntu asaana okwogerwako kuweebwa credit ye muntu awandiisa oluyimba n'akwata bukwasi luyimba n'agamba nti bebe cool nkuwadde oluyimba luluno genda oluyimbe. Oyo bebe cool bw'agenda aba alina okumuwa credit nti oluyimba luno lwawandiikibwa gundi. Naye omuntu bw'obeera ng'oguze ekintu
obero li supposed obutabwogera ko obokumwogera ko ngo yagadde njagala bana Uganda mukitegeere bana Uganda abasinga obungi tuyina omutima ogwekisiru era ogwekibbi nti omusajja akutte oluyimba luguziza Bebe Cool ku mitwalo ataano ate era oluyimba ayagadde okulweyimbira kakodyo kyakalimu omuvubuka ono ekintu ekyo yali yakipulaaninga nga ayagala anoonye waayitirawo bannayuganda batandika okumwogerako tumulikogonizing nti muwandiisi wa nnyimba nti yazze awandiikira Bebe Cool ennyimba kuba nze mbadde simumanyi kitegeeza lyo bannayuganda miliyoni na miliyoni abalinga nze ababadde batamanyi black skin kakati kiba kitegeeza omuvubuka ono byonna byonna essaawa zino ebimutuuseeko biri amutuukako nga Bebe Cool amusirye yali yabibala nti kanyimba oluyimba luno nga amaze okuluguza Bebe Cool nduyimbe ndufulumye Bebe Cool ajja kunkwata empapula z'amawulire zinjogereko TV zinjogereko bablogger banjogereko erinnya lyange ligende mu bantu trust me kubaka tuwebuuza kiki ekyamuleeta okukwata oluyimba lwe yatunda ate naye alweyimbire okukuba kumanyiira era bubeera bubbi bannayuganda njagala tuddeko emabega waliwo omusajja gwe bayita Sebuufu nannyini Paini Muhammad Sebuufu yaguza omugenzi katusabe emmotoka omukazi n'asasulako bbaala n'asasulako deposit nga wabulayo balance omugagga Muhammad Sebuufu nannyini Paini n'alowooza nti emmotoka gyaguziza katusabe ebeera ekyaliiye n'agamba abayaaye be ne bagenda ne banoona emmotoka omukazi ne bamukwata ne bamukuba n'afa wenkoledde vidiyo eno Muhammad Sebuufu aliruzira musango gwa kutta muntu era njagala nkubuulire Muhammad Sebuufu ne bwanaava eruzira aliko zero nti yatta omuntu ate ng'omuntu gwatta amazima gani teyalina musango omugenzi katusabe kuba omukazi agula mmotoka n'asasulako ekitundu ng'abuzayo balance omuntu bw'obeera ng'omubanja bw'obeera ng'olaba takusasudde genda mu kkooti naye lwaki okozesa amaanyi nga Sebuufu ne bagenda ne bakwata omukazi omukazi yaleka abaana be yaleka abantu be yali alabirira ne bamutocyalinga paka omukazi lwe baamutta bannayuganda njagala kino mukimanye okuva eri edimizaaya nti bannayuganda bonna tujjudde omutima ogw'ekibbi omuvubuka ono black skin is a thief mu kiti kino ekintu wakikwata n'okitunda kyokka ate n'omala n'okitwala n'okyeyimbira oli mubbi oli kibbi oli kabbi era nze Bebe Cool muwagira akusibe era Yalyoka n'akusiba oli okoyige nti omuntu bw'obeera ng'okolaganye naye newabeera ng'akusasuddeko just katugeze ntunda essimu yange eno ngitunda miliyoni mukaaga oba kitegeera emiliyoni mukaaga nenzijja mu maaso go n'ompaako emitwalo aga nemba nga nkubanja miliyoni ttaano n'ekitundu trust me essimu ebeera yiyo kasitama nga nzikiriziganyiza naawe nenkuwa essimu era bwe nzijjawuwo sisobola kwesiriwaza nga nze Eddie Mizaaya ne nkugamba mpe essimu yange nkugamba ekintu kimu nti mpa balansi wange kuba nakuguza essimu eno ensi z'abazungu y'ensonga lwaki zikulaakulana nti omuntu agenda mu dduuka ne yeewola emmotoka bwe yeewola emmotoka ne bamuwa emmotoka n'asasula minsolomenti paka lw'eggwayo naye tebakeerako ku makya ne bamuwandiikira ebbaluwa nti tuwere emmotoka yaffe katuginone nebiri mu Uganda omukazi katusabe azze ku kibanda kyekyemmotoka emmotoka mukkiriziganyiza kuwaddeko ekitundu omubanja balansi ate ogenza omusse ku lw'okuba oli mugagga ku lw'okuba ojja sasula ssente bannamawulire baleme kwogerako ku lw'okuba olina abanene abakwata emmundu kati oli mukkomera oli luzira lwa kutta muntu ne bw'onoovaayo famire yo era ne batugamba nti oyo nze kuba simumanyi naye bagamba nti oyo Muhammad Sebuufu ekijja okunzijira mu mutima oyo mutemu yatta omukazi ne lwaki bikuuzi bannayuganda tulina emitima egy'ekibbi bannayuganda njagala mutunulemu emabega waliwo omuvubuka bamuyita Little Boss simanyi ayimba bikyo yayimba akankana alinga agenda okufa Little Boss yayimba yawandika oluyimba oluyimba n'aluguza Irene Namubiru ng'ayita mu bulooka gwe bayita Catherine Kusaasira kyokka omukazi Irene Namubiru n'akwata amajja n'asasula ng'ayita mu bulooka Catherine Kusaasira Catherine Kusaasira oba ssente zituuse wa nannyini luyimba Little Boss tetwagala kumanya
Irene na mubiru chitegeza na aguroru hii mbongo. Ngaita mu management ye. Bwakera kumacha, Irene ageza mu studio, afurumiza oluyimba, nilito boss na afurumi oluyimba. Mungiri yoku manyira. Angayagalu kuhitira ukulinyari Irene na mubiru. Era Irene cheyakola kukwata Catherine kusasira na muteka mu mabega we mitayimbo. Oba nilito boss wabo. Kati ebintu bwebito mu Uganda bya kumanyira bumanyizi. Chitegeza entertainment industry mu Uganda yetaaga ekintu kya civilization era n'okuba somesa. Nti omuntu ekintu bokkiriziganya okukiguza omuntu ekyo kiba kifuuse nga si kikyo okyeggyeeko. Omwana wajja mu ssomero lyo okusoma n'okkiriza omwana n'omusomesa nga tebakuwadde ssente bakuwaddeko kitundu toyina buyinza buma mwana ripoota. Omusomesa bumu mwana ripoota oba obanjaki inze edimiza nemba nga nina abaana bange bempeerera mu Uganda nemba sasulyako ekitundu ku ssomero omusomesa n'abagaana oba nabaana ne bakola ebibuuzo omusomesa n'agaana okubawa ripoota obeera tomumanja oba omumanjaki tewali olina okukwata ripoota n'ogiwa omwana osente n'obeera ng'obanja omuzadde obutakumalaayo. Na yemwe, banda Uganda twagala nnyo okubeera nga buli kaseera tubala kuyitira okuba naffe. Bebe kuru, aguza oluyimba, alutaddemu ssente zisuka ne miliyoni ekikumi. Ye nga bw'agamba, bw'akola ebintu bye. Kakati gwe, oyagala oyonoone enteekateeka z'oluyimba. Oyagala oyonoone enteekateeka za projekiti. Bebe kuru yakwata emitwalo ataano, si lwakuba nti yali tazaagala. Yali azaagala, era n'agula ekintu ky'ayagala. Nga abazenti no kino kijja kunyongera ku business yange eyokuyimba. Kakati gwe nojja n'osinika erinnyo ku business ya munno. Onguzizza ebinyeebwa, tokato yagala ojje wange ebinyeebwa byonguzizza ate obirye. Oli mubbi. Black skin, you are a thief. I'm sorry to mention. Manyi nti oyina bakyaliibo, oyina abafamira yo bajja kuwulira bubi. Nga njogedde ekintu kino naye nga ge mazima. Era black skin ekintu kino kibeera kitattana ekitone ky'ekyokuwandiika ennyimba kati muntu kyayinza okuggyawo omuwandiikira oluyimba era ajja kumanya bw'onompandiikira oluyimba era ogenda kulweyimbira. Little boss okuva lwe yazannya ekintu ekyo kya Irene na Mubiru yali azzeemu kuwandiikira n'oluyimba erinnya lye lyali lizzeemu kugenda wa teryaggwawo. Bannayuganda tuyige okuwa ekitiibwa amannya ga bannaffe. Omuntu ateeka mu kinene nnyo okukola erinnya lye. Bw'obeera ng'oyagala Bebe Cool obisanye naye tomuguza kintu kyo. Kwata oluyimba olumu ku bwereere okere ku makya oluyimbe naawe. Tajja kusobola kugamba mbunno gundi oluyimba nalugula. Naye kati Bebe Cool alaga transactions ey'emitwalo aga. Trust ni abaluguze nibe yandibadde nga asasuddeko emitwalo 10 kukakadde era oluyimba lubalulwe singa sente ezo you make an acknowledgement nti sente ezo zifunye era nga bw'okyogera nti sente wazifuna emitwalo 5 obanje emigga 5 mbu ate nagaana Bebe Kuru okufulumya oluyimba olwo nga tennaba kumalayo emitwalo 5 oli musiru bwenzita n'enkwewulako emmere osobola okunsiriwalirako nga batogifumba kubanga sente tonna malayo oli musiru gwe ngamba gwe mvubuka gwe black skin are you stupid. Omuntu kamba diremu bwowa omuntu ekintu kyo nakusasulako kibata kikyali kikyo obeera tolina supposed kukyogerako nti ekintu ekyo gwe wakimuguza singa omuntu oyo aba takyagala. Is Eddy Mizaya bwengula tiketi y'ennyonyi. For example, tiketi eyo ne bakkiriza okujinguza ku half price. Tokkirizibwa kunja samira ku nnyonyi yo nti gwe twakuwadde ku half price nkutwala mu kooti. Tokumye privacy yange. Kitegeeza Bebe Cool okukwata black skin okumuteeka mu kkomera 100% mutuufu. Era bannayuganda mukoppe Bebe Cool. Banna Uganda mukoppe Irene na Mubiru. Temujja kuddamu kumanyirwa. Yesu ngabaki mulaba
tuine nyimba ezifana gadange nyimba zimeranga 10 omuyimbi omu nosaga producer abasiru na producing oluyimba luno na lumaliriza ate na aluguzo omulala producer chokwa customer ze na zasura center za studio kulukuwa ntino olichari wazena gama ululimba ngalu wakabi dumpe nja kubisa nyana ye olina amutemera na atundo oluyimba lwa munne abayimbi ba Uganda tufune sanite abayimbi ba Uganda tufune discipline abayimbi ba Uganda mwe controlling otherwise muja kuchawa nyo bannamwe era muja kubasibya nyo muja bogezaako nga baba koze ebikyamu aga katonda muguru kati njagala gwe muna Uganda uliza weteke mu kiti kya Bebe Cool oguza oluyimba mitwala aga obuzaayo mitwala aga kukakaddeke mwateesa oluyimba olutute mu studio sasude sente za studio audio omaze ogeza ononyeza studio ekola video osasude ononyeza ba vixen ononyeza ekifo ononyeza engoye z'ogenda okukozesa kitegeza Bebe Cool kito ninyuka litubale ku low budget amangu aga spendize milioni nga makumi aga tokagwe noja omusiru noga matino mubaje mitwalo janga 5 nango ruimba runo nyo no ngangala Bebe Cool Yalyoka nakusiba atenze nibaza nyo Bebe Cool okubiranga yakozesa legal sector okubiranga yakozesa amateeka kubanga Bebe Cool yali badasobola okozesa efujjo mob justice ndo muvubu kono tumusange tumubwakule tumuteke ku ntandalo naye Bebe Cool kulokuba ali civilized yamanya nagamba nti omusajjono omuyayono kamutwale muligo anagenda okuva mu kkomera nga bamusomeseza amateeka kitomanyira property ya muntu era Bebe Cool asana omuvubu kono bava mu kkomera amuwe mitwalo jata anagasigaddeyo kati oy atubulire oluyimba ate bwaluyimbye ngoli amwade balance we era ekiteeso kyabwe kiri ddi ntonosa sura ddi Bebe Cool agamba mbuno yagamba omuvubuka essaawa zino sirinawo sente mpaamu akadde nja kuwa balance wo ebisana nawo biraba tuli mu covid atunyiga omvuka nakkiriza Bebe Cool tekitegeza nti naye nokwata ekintu kyaguze akitereke bwakitereka sente zanakusasula nazijjawa alina okukozesa ekyo kyaguze akitunde afunemu akusasule balansi wo kuba gwe mulimu gwe ontegeera bulungi njagala tunuliba n'abavubuka ababodaboda abasajja abavuga bodaboda Uganda bu pikipiki oli agenda ne bamuguza ka piki kuloni na akavuga paka buli naku ngateka yo mutwaro paka leka gwayo milioni 2 kitundu milioni 7 kitundu naye igwo wuliro otya nga owa boda boda yavuze pichi yakajivugira ka mwezi gumwe miezi 2 na nyine pichi no nga yakajivugira ko mwaka mulamba yajimuguza na jana agaba pichi yange njinonye abera mubi kuba musajjo oli abera yajimuwa abera na kisasula ke kitundu echo kujivuga loni ngabuza yo kitundu so muvubu kono kubaita black skin wana lero yayagala kola linya ku Bebe Cool era indeed ekibalo che kyalabise era yakikoze nti abawuli ne gamwogera ko black skin bana Uganda bali mu America babadde batamumanya nti yawandikira Bebe Cool enyimba ne tumumanya ensi yona neemanya nti ono black skin watu bafanana mbega iridde n'oluwombe fobwe kitalo imwe bana Uganda sometimes tuino kuteka mu sense nga tukola ebintu otherwise tujja kumaliriza twejjusiza kati omuvubuka ono yejjusa enkolagana ye ne Bebe Cool eweddewo gwomanyi kitegeeza okuwandiikira omuyimbi omunene eri oluyimba waiwei abantu abalina ennyimba ennungi nga tebamanyi nono black skin mu kuwandiika naye nga anoonya omukisa gumu kuwandiikira ku muyimbi munene duyimba naye nga talina bwamutuukako naye gwofunye omukisa Bebe Cool akuwadde audience omuwandiikira oluyimba ozze kumumusiriwalirako kutattana linnya lye oba ontegeera bulungi bannayuganda
mbategeleza katuwaruwe chintunga omusajja kubaita baba simanyi baba simanyi baba bichi oyasale enviri akola ganyene bebe kulu era simanyi amusaze enviri simanyi atena atani kugamba nti bebe kulu teyansa sura sente za enviri wamuteka mote ya mashini oloko omusale enviri omuntu wajira musaruni yone mukirizi ganyana atula katere kali kosalira ke enviri no mukole enviri oba no musiba oba no musala kitegeza mukanyiza ensasula tokirizwa kuvayo kujja kutula mu kamera okugamba nti edimiza yaze wange nanewola ko sente obana newola ke sati jayamba de nanewola ke enviri ze namusaze obero yagala kunkolera ko linya obero yagala kukolera ku bebe kuru linya obero yagala kukolera ku customer oyo dinya era customer yabera wadembe okukwata okuteeka mu kamera Banna Uganda tuigo kubera civilized tukole ebintu ebiri mu line katono muvubuka black skin okwagala okukolera erinya ku bebe kulu ogeze mu kamera bwe bakuteeka mu kamera gwe muvubuka gwe n'abalala abawuliriza tulina ky'ofunamu katono muvubuka okay twamutegedde nagenda kuva mu kamera nga waguse atya ntita teri muyimbi wa buvunanzi bagenda kuddamu kumukiza muwandikira luyimba bamutegedde nti nakola mancholo oguza omuntu olimba tena olweyimbira yosire ekyokubiri bubira mu kamera okosebwa Uvayo mubiri mulwadde. Uvayo bwongo buli saga buli offside. Nimu mala mukomera olunaku lumu. Olunaku lumu mukomera lwe okuvayo dukwetagisa ennaku 10 okuddamu okwesetinga. Just olunaku lumu ngobadde mukomera. Obeera mukomera waliwe bapama. Waliwe bafuka. Wera senona afuruta. Ona nyampa. Ona akolola. Oli alina akafuba. Ona alina ebizibu byebi. Ona ngangara. Ona afuru. Obo kitegeera. Ebibyo nali bonna nebikweteeka mu bwongo nibwo obeera omaze olunaku lumu bw'ova mu kkomera kikwetaagisa ennaku 10 ng'olya bulungi osula bulungi tolina stress okusobola okuggwaamu kiri kyewafulira mu kkomera just one day abasajja bannayuganda mwe bamaama bannayuganda bakyali bange bannayuganda abawuliriza edinizaya mufube nnyo okwewala amakomera ate omuntu okukuyita fala Toina chovako. Wabula kweito wakabi. Ntigundi ampita anti afala. Owogoka. Katono mvuke cha musibya. Kulowoza ntino ye wakabi. Okusinga bebe kulu. Banna Uganda ambasaba. Nechila ratumanye mpale zafe. Tufunya bikonde ngoline gorora. Ngolini nyama yaro nga edimizaya. Umsaja yasobolo gira mkizi moti na ugweri nofa. Nkubuli la mazima. Amanyi gosige ga bebe kulu. Tusubula kuyimba mimba bo wadde bebe kulu. Kulo kubo jagu. Ngaba muyimba uyimba ngoro wadde edi mezaya. Hatena winolwe yimbira. Kulo kubo amanyi muge nkanya. Bebe kulu nga tonene. Bono jamba langa tekutuka. Oja tambu langu utagu ugwe. Zimbabu ulira. Ereche chintu chitu kila kubantu wa manyira bebe Bobby Wine. No manyira Chameleone. Mwaba yimbi. Oba no manyira Eddie Kenzo. Nchababa sajja katonda ya ragabira Nara wano omutima gumu Eromu ingira mungu omanyinti no ingi domuntu Omuzito Omuzito mulinya Omuzito mutalenti Omuzito musente Omuzito mumikisa Netekiniko nohu Black skin Bebe cool Yalyoka na kusiba Umuulide edimizaya Utawani wa Alice na Kakande Bawarita tatajade Kota vilemba Mugatari kosino Mugatari kosino